Wabale kwe kumira kumukutu, ogwa Uganda lifestyle, nze segawa mureshidi, mbagala nyo na jemusinzi okuwanga mugoberera. Anambezi ya wansi kujwa nje wabrade wa ausas, pressure, sukari, amanya agali bibuka, anaba saja angusaidi ya isangitepita ambula blunji. Watawanyi zibu wa mugejo, ya gala kusara ko mobili, mikono, ovalu buto. Dagali ya abo, atisalina side effect yu na. Na wabwelewe guanga, atusobu loku beranga, tulikutu sako. Katika kati, masikwa ine naku, masikwa yutuwa gerera, alimu unkomyo. Kati ono, javira masiko, mujukira promoter, alien skin kwa yagenda maso na uko beranga, alumbao kukalenda, ebyagwao, byagwao, era na yogera binji, nyonyonyonyo, newewela na uko wewela. Masiko, era ina aledio, saidi zeyo, chotera, bajita masiko FM. Kati ono, mundange cha musibiza kwa kubera nti ya kuba promoter mune ya mba na mbira dala mubitundu byeyo chotera. Kati polisi, era agenze maso no kubera nge mkwata, mkumukwata chadirido kubera nga yabadali mkutimba bipande ebya sekukuru Christmas ngalaga aina ye chivuru. Kati, ba musimbye wansuo mulamuzi HW Karule awo mukoti erakai era munange ne bagenda maso n'okubeeranga bamusomera emisango ne bamusindika mukomela ereno jagenda okubeeranga akomawo ng'endaku z'omwezi 13 guno ogwe tuigenda okuyingira ogwa December. Kati promoter munagwe yakuba ye Robert asendagire yamubira ddala ebintu ebiri siriasi atengeera yagenda ddala maso n'okubeeranga amutisa tisa. Kati polisi mkugulao omusango ono koti agenda maso n'okubeeranga emuyita agende maso n'okubeeranga yewozezako nebyeri neerimala sijja kujja. Kati bamutayimize mu sizoni naye musajja watu gy'abadde asinze okwagala okunogeramu akasente ne bamukwata. Munange babakwata ng'oli promoter mweno sizoni kibeera kikukosezza bya nsusso. Naye ono masiko n'abayimbi bamwogerako nti sometimes asobola okufuna akasente ate n'asitasasula. Mujjukira omuyimbi King Saha agamba nti mutwala n'amukozesa n'ayimba naye teyagenda maso n'okubeera ng'amumalayo akasente ke. Kale masiko ono era saidi ze bamanyi nga DJ masiko kati atemeza mabega ga mitayimbwa. Katusabe basobola okubeera nga batula ku mmeeza bateese ate balabe ki kye banaatuukako. Kati Pastor Senyonga, Pastor Jackson Senyonga, kanisa ye eri awo bwayise ate ne wabeerawo ne Pastor Kayanga. Kati Pastor Senyonga ono olutalo lwe yagenda maso n'okubeera nga yaluggulakoko ku mugenzi Pastor Yiga, n'aluggulakoko ku Pastor Bujingo, n'aluggulakoko ku Brother Loni Kakande, then ne Pastor Kayanga. Kati yageze maso n'okubeera nga ayita olukungana mu yageze maso n'okubeera nga yewozezako n'agamba nze siina muntu n'omu gwe mpanga kuvumaganya basumba bannange. Ebyo by'owulira abantu boogera babeeranga bo era ebira byabatuusibwako biba byabatuusibwako naye nga nze sikiyinaamu mukono. Kati nonno kino kiddiridde oluvannyuma lw'abantu mwenda abagenda maso n'okubeera nga bakwatibwa ku misango egy'okuwaayiriza Pastor Kayanga nti ayina ebikolwa bye yakola ebikyamu kw'abo abavubuka. Nonno omu era ku baavaayo mu katambi onamanyikiddwa nga Sam Mugoma, myaka 26 era nga yali mukuumi awo ku chachi ya Pastor Kayanga. Ono nga September 17, 2021 yagenda maso n'okubeera nga agenda yeekyanga agamba baatukola kino na kino na kino na kino era poliisi yasobola okubeera nga emulondoola ne bamukwata ne bamugulako emisango omuli ogw'okuwaayiriza. Kati yagenda maso n'okuba nga yeenyonyolako ng'agamba nti baali bamusuubiza okumuwa ssente passport
asobola kubera nga afulume gwanga okole chukorwa chiyakola naye ate kugambi Pastor Jackson Senyonga yebi neno binabena binageze maso nokubera nga abyekana nga gamba bibomanyi ebibogera zisibimanyiko bebanji babijja kati mumbera bwetyo abano bali baba simbao akukoti eyoruba gamengo wanso mulamuzi Adams byalugaba era munange enage na maso nokubera nga abasomera emisango ejo mwenda mbebali bakwatiddwa era ne bamutwalira oba ne batwalibwa eyo so nolo otawa luchali yao kati tumanya ni mutufu Pastor Jackson Senyonga ya mutufu oba eno saidi endala kitalo nnyo cha Reverend Father Dr. Rollins ayawe muduse nageze maso muna eno kubera nga afirwa obulamu bwe oluvannyuma lw'okufiira mu kabenje yabadde mu mmotoka ye kika kya Suzuki UAW bisatu chenda bisatu nkaga mwenda C yabadde abasaidize eyo chenda mitiana chibinyo chibi edala kale nembo zeyo kamba umuzemu zisega wa Murshidi.